Wewe wale kwe kumina kumukutu, ogwa Ugandan lifestyle, amanya nzise gawa mulishidi. Wano kumukono gwange ndo uza guwe ila kwa kono. Sitani mpozi javira kumukono gwa kono katunda kugwa diyo. Sibwe chiba? Yeah. Tole mukiriza. Ebigambo bya malaika ya mukono chi wandike ebibi buli wetuba era katonda malaika ya mukono chi wandike ebibi ati nakuno mukono soko kwa ese birungi ati malaika era musoko kuyamba ko malaika ya mukono chi wandike ebibi sika tonzi za bintu ebyo nze manyi emikono jonna bera katonda aberawo kati chikuru bichibye okola kati ingeyo tuvudeyo omwami ono inasifu sali unakorwa lero waluwa mauli la gafurumi negara ganti nino wandiba oba kiteeberezebwa okuba nti waliwo abalwadde mwenda aba covid omupya omikroni chonachona chichini nenga buno obulwadde kiraga nti bwasibuka oba bweyibulula saidi zeyo e South Africa Southern Africa waliye ensomo ni South Africa Lesotho obo bimanyi simanyi waliwo waliwo Zambia Zimbabwe bwezi to Botswana zileyo maserengeta kati ensi omwali Canada USA ne bungereza zone zigamba teri muntu no mukuva mwezo nsi kujja wafe kutetera bulwadde of course wano mugwange ya Uganda na mateka gachaliwo kafiu ko masawe mu social distance taxi nebirana nebivuta binda bakugulwa kada tatu ulirenje goyemu ndine wana hizo kubeko zeki ituse se tuse wabula eyinza okubange kozeki ituse kati mwene mbere eriwo sada abantu ba travelinga bagenda badda abantu mu January besunga tibagenda bata abana badde basome abayibidongo bakube na bishimu tulaba ejogeno ari nayo tandiso obulikika matu ga abantu bweyingide mu gwange lya Uganda singa kiba bwe kityo kunda bayeye ebintu che kigenda okudda ko omusajja agenda tukwatibwa ekisagame mugenda oba mugende kibali oba anyway ensonga yonkulu nnyo asofa amaulira aga agafuruma galga nti 9 cases oba abantu mwenda bebazuliddwa mu ekirwadde kye kya Omicron. Okay. Na ye a minister tena bayo kubanga ekakasa ensonga eno aiva match obutufu ayo n'obufubu ayo tosa kubanga obwogerako okujanga minister ekakasiza. So wekibanga ensonga eno ntufu nga ddala kitufu obulwadde buno buyingidde gwange lya Uganda si bwe busoose okuyingira Uganda obulwadde buze bukola ki buyingira Uganda sirimu abaddewo kawumpuli yaliwo ebola abeera wajja buli kyenkana buli mwaka n'ajja n'akola ki n'abeerawo kakati covid 19 yabaddewo oba waali kakati kino just kika ekyebibulidde mu bika ebirala ebibaddewo kubanga covid yabadde n'ebika ebinjolo kati kino kika kipya ekyazuliddwa wabula kyazuliddwa nti ate kino kiza okuba ekyobola okusinga kubiriwa kubibaddewo na ye ekikulu ekiriwo nti mu kaseera kano tetukyayina kyakkola oba tetukyayina kye tuzza obulwadde bwajja bwajja kino ne wetwegamba tutya oba twekwese wansi wa bitanda ffenna oba twekwese mu nnyanja obulwadde bwe buli era okugenda kwabo kugenda kuba kutono oba kwa mpola mpola gradual kituyinza okuba nga twogera so mu mbeera eno nti okutya ffenna tuli mu kutya nti ekirwadde kizze naye tetulina kyakikolera era bwe kiba kizze eggwanga lirina okutambula twali wano ne gwa nti Uganda Allah yamanyi engeri gyagitegera teeka yamanyi engeri gyagikuumamu sifa abeekuuma bw'otunula ekirwadde kino kuva ekyatandika paka olunaku olwaleero okusinza ku statistics ziraga nti abantu 12,275 be baakakwatibwa ekirwadde kino abantu 13,253 ekya covid 19 be bafudde 13 naye bw'ogenda ku statistics abafudde wa hafu de chote cha covid 19 kuva we chajja abantu ameka 13 mu 2 mu 53 abafu de chirade chino
Yokera kubantu abakafa COVID-19 mugwange lyachi lya Uganda abantu 13 mu 2025 bameka okusinzira ku ministry ya health ya Uganda cheka kasa abantu 12 mukasavu bitanu muchinana mbana bebaka kwatu echo ande kino statistics ezidako so far njogedde kuzanna kuzino ezisembyeyo kakati bwe kibange echo ande kino chi actually kulunaku olwa Monday ngina actually nakuzo mwezi 3 omwezi guno ogwa December abantu asatu mbasatu bazuwa mwaka randeka aka COVID-19 sika na akapya wabula COVID-19 asatu mbameka mwasatu katoba nga mwenda bazuwidwa mkana akapya Uganda of course ayingiza abantu abenja wulu na ye ekisinga okwebuzwa mukaseera kano era njaga ffe natwebuze bayise wa wakauka kano kavuddewa weba nga kazze nga kali imported kwa kazuwa South Africa na wano kazuulidwa buzuliwa nga katandikidde wano bibuzo bituno okwebuza kati kubanga ugabanga kazi wa South Africa ni kaba kasasanya banga musavu agogeddeko Eswatini, Botswana, Zimbabwe, Zambia, Malawi, South Africa nti nedisotho wegabanga kazi ulibweyo ne kasasana mwanga ga South Africa oba South Africa kavuddeyo kati ya okuyingira mu gwanga Uganda mu banga lino le tubaddenga basalawo nti buli muntu ayingire gwanga aino kebelebwa ayakawuka ka COVID-19 na afuna results. Ere mitwalo 10 na gumu jijiwa kubantu buli aingire gwanga ne bamukebela. Kakati akawuka ako kabaka avuddewa. We kabaka zze. Are these people trust okubantu basobola okubanga na wakuna? Osubira nti wagenda kubera okutukula mu January. Sisubira obula tuina kugulibwa. Sisubira obula tuina kugulibwa. Kubanga chechecho chotegeza nti ekwanga bali na data ensonge soka Uganda yensi ekyasinze okubanga eggala amasomero bange dede munsi yonna buchechwa de kino chikola che chijja tewali nsi egadde masomero banga Uganda yegagadde chakubi nti obulande buchali wosiga nti bugenze buweddewo era bugenda kubera we banga lokwakati na kanu kagenda kujaka kati era tongera okumiyumiyula tunamiyumiyula paka di tugenda kumala emyaka 5 mu lockdown nange bamiyumiyula ngamba nti munamiyumiyula munamiyumiyula paka di atobo zanzi kwa kati esa weno ekyamazima nibatuga mati no bagaddewo vaccine abantu basolo kubanga bazifuna njagala okubudde ebigambo bino nti neba health workers oba medical workers nabo benyini tebanafuna jabs bamala kubati bali vaccinated COVID-19 nti abamu baina jabu emu medical workers abaina atoku yamba abalala okubanga bali vaccinated bana abalala abantu abasinga baina jabu emu abalala baina jabu ebibe batono kakati tugenda kuweza die namba ya milioni 12 zibagamba ati zibaina oku vaccinatinga bali okubagule gwanga tichigenda kusomeka sawa eno nedagala ku stations ezisinga tiliriwo kati ngomuzika chie chino kolebwa esawa ene chino kolebwa chiri chimu Narabia ministry eyebyenjigize gamati ngina kusoma ezi 10 bagina kugula wa machi amasomero kitufu kubanga twachi ali chakola esawe ne chino kole kwa chiri chimu buli muntu ngo ino buvunanyizwa nga mutufu yagala obulamu bwo wefeko weka na weka kali we tereze omwana ugogena kutwala kusomero laba wasomera ye omufudde kotya omusomesezo kyo kubanga yetangira okulwala nawe kenyini omuntu oba omuzadde oba omuntu yenna wokolera ogenda kubeera otya nga wetangira akawuka ka COVID-19 actually eba kyetuogera kati saa weno tetukyakiinako control byebyo ebigambo bya Salina Sifu ku nsonga z'obulwadde obupya obuteberezebwa okuba nti no bwayengedde mu ggwanga lya Uganda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.